ebiseera bisinga tukola ebintu nga tubiigidde ku bannaffe oba nga tukopye bannaffe sometimes mu bubi oba mu bulungi tuli ku rose constructions bakola ku byakuzimba bapulaniza memba n'ebirala ate nga edigayo kulusana abeera kubanga kuteekera ebintu byonna rose constructions bafune ku 07/8/8/9/7/9/5 omukyala amanyikiddwa nga Zahara Toto oba Zahara Nalumansi ono akola ku Anikati NBS TV ya posting ebifaanani ku weekend we yali Fort Portrayal naye nga post zaataddeyo zeefaananyirizaako ne za nwagi ziyasooka otteekayo muzijjukira ziri abaana emwamutumira erinnya mbu ye I never to win kati Zahara agenda posting ebifaanani bye nga having a fun Fort Portrayal ng'anyumirwanga alaga nti embeera mwali teyina buzibu bwonna yadde n'akatono munange geetegeddeko agafutusisaizeeyo mbu ye yaposta ebifaanani bye ng'alaga nti ali mu kusanyuka naye mbu Winnie Nwagi yabitutte mu ngeri ndala era yakwaddewo mangu ddala akasimu mu nnaku za wiikendi omu n'akamuyisaamu n'amugamba Zahara lekera okummanyira n'okumwokinga na posting ebintu byange lwaki onsumbwa baafunyeemu ke bayita ka girl talk oba ennyombo zino ez'ekikazi nga bw'ozitegeera naye mbu Winnie Nwagi yatya okuposting ebintu bino yatya okuposting otalo wakati we ne Zahara Toto olw'okuba yali asuubidde nti bijja kuza omuliro okuva kuba Facebook fans naddala abawagira Zahara Toto oba ssaako ne bannamawulire baza banne kubanga omuyimbi w'olumba omunnamawulire wano e Kampala oba olw'esiikulidde babajja kuvuma nawe okitegeere so yatiddemuko okuposting ebintu bino nga atidde amagye agayinza okubaakinga omwana omuwala Zahara emabega galumbe mwana muwala Winnie Nwagi bobe nnyo n'agamba wayi etalo kanze esigalize naye n'amugamba ntalibeera ku stage yemu naye oba talibeera ku seti yemu nebakubadde oli akola ku TV ate omuyimbi nga Winnie Nwagi bayitaga nnyo TV naye agamba nti tali mu hostinga olw'okuba nti amaze ebbanga nga amumanyiramanyira nga amuyisaamu amaaso kitegeera so bad blood weri awo ono omukyala y'omu ku bakyala abatazanya gwe mmanyi nti oba oli munnamawulire asobola okuwutula singa kibaga kyakedde y'omu ku bakyala betumanyi obulungi bafaanisi tabasaagirako kasobola oleeta nga naye akuyingira juzi yabaga bannayuganda tebirina byakukola bwe munayiga ebyokukola uganda ejja kukulaakulana muleka posting ebintu bye ye ebintu bya posting bya mikwano gye naba bamwagira so si abatamwagala mwe bamuyita ba bad blood so si bo so ye mukulu eyamanyikiddwa nga Winnie Nwagi era nga ndi some cold war eri wakati we n'omukyala Zahara Toto naye katusule TV yonyo abino just kuwoli ya posti ebintu bye naye ono yagambye nti yabadde amumwokinga n'okugeza kubanga amusomooza bye yasooka okukola kati omukola byaki fujo kandida ebintu birala ebisobola okubayitira zaawadi muli mukandida bintu bifaanako anyway yatuli mu show business nga ate nga jetuli nti bali idol oba buli kalabyeko abalina okukawuukira tu make sure nti amaudi agasigala gakutambulirako n'ebirala ebifaananyizaako ng'ebyo nze wasomaryo mwe buli nnyo kubanga mutukubeta.